Njagala olabe how fast. Issue, olaba incident yokwata omuwagizi wa Senejinja. Wajira bwe yadduka netuka ne mikutu gya muli gyebweru. Incident entono bwetyo, katoza kino kyatambudde kitya. Okyasuubira okufuna omulambuzi. Ofuna investor, mugwanga libate muna minister. Nga mukikomera ki? Can you imagine? Okyasuubira okufuna omulambuzi ofuna minister, where a foster general like General Katumba. Bamba emisana tukusawa satu. Osuubira nti wali wajja okujja wano million nga alina $1 million za ataano. Ave e Bahamas, ave Dubai, agaleka ngene embeera e Uganda. That is the bad thing. Maliza. President Museveni and NRA kye bakoze ng'eggwanga lino. Webali nyo. Njagala kubategeeza, musale ku magye, mufune amagye ge musobola. Omusirikale asookerwako afune million emu n'ekitundu, owa polisi asookerwako ayinza ofuna emu n'emitwalo abiri. Naye okukwata abaana bannammwe bemusabye ebiwandiiko senior six, mubateeke mu magye. Baba kume nga bafuna emitwalo 3.5 nga mufuna obukadde 7.8 mujja kulaba enziki z'emisana. Amaaso ku ggwanga Simba Automotives bebakolera pikipiki ane bagikuleetera nga ennungi ya mulembe bagita UG.